Yine ebbaluwa yange ey'olukale ey'ekikungu gye mpandiikidde mikwano gyaffe abayimbi b'eggwanga omwami Yozefu Mayanja amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleone n'omwami Mansur Semanda amanyiddwa nga King Saha olwaleero ku Sande nga 22 Mutunda wa 2024 ku ssaawa 12 ez'akalabiriza bazaana. Bakulu bange the legend Dr. Jose Chameleone ne kabaka wa Mike King Saha engeri gye nawalabanyizibwa ennyo erinnya lya Gaddafi mu biro biri munzikirize neeyambisa omukisa guno mwembi mbalamuseeko n'ekiramuso ekisinga ekitiibwa nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ng'okuwandiika ebbaluwa yammwe omuziki gwammwe gye gunsanga n'enserebera nsinzidde mu constituency y'Ebamunaanika mu disitulikiti ey'e Luweero era abantu bange batumye nze okubalaba. Ndi mmemba omujjuvu ow'ekibiina ky'olulimi Oluganda we tusinziirira wali ku mbuga y'Obwakabaka enkulu mu Bulange Mmengo. Newankubadde mu kiti ekyo si mwe mpitidde ebbaluwa yammwe okugibaga era bwe wabaawo ensonga yonna eneebanyiiza mu bbaluwa eno nga ntuuse okukomeka nze mwene nze ngivunaanyizibwako nga Maseruka the poet. Wabula nja kuba mulyaza amaanyi singa naakisimba ne kiroka ne ntuuka okukomeka ne neerabira okubeebaza okutumbula olulimi lwaffe Oluganda mu ggwanga mwe tusulaako n'ebweru waalyo olw'ebiyiiye byalyo ebisala ensalo n'abaayo ne babiwoomerwa era mmwe bamu ku bannabitone be neenyumiririzaamu abatavodde lulimi lwaffe mu biyiiye bye mutugabanyiza ekintu ekigenda okubajulizanga ng'ekyokulabirako ne mu mirembe egigenda okuddirira. Bakulu bange, bbaluwa eno ngiwandiise nga ngiwerebya omukwano. Sigiwandiise kubawa magezi kuba nkimanyi mwandibanga mugasingana nga afukumuka naye ngambye engeri gye mwasalawo okutugabula eddoboozi ne mukeera nga muyiiye ebinaatuwa akamwenyu. Lwaki sikwata olupapula n'endumansira bwino oba oli awo ne lundoopa gye muli nga bwe nsula mbalowooza. Kimanyi mwebuuza akalenzi kano kavudde ku ki kabaka ekkalaamu ne keeresa eggandaalo ne katazannya dduulu. Nze nno ntunuulidde omulembe ogumeruka mu kakyo kano nga beegomba mmwe nabo bakoleko okumannya ngamba amannya ag'ensa so si amannya g'abali be tujja tulaba batutumuka olw'okukola ebikyamu kw'ossa ne myuziki wammwe aŋŋonza n'envulubana akamwenyu nga bwe tufunamu ebyokuyiga ebitusenvuza mu nsi eno. Kale bwe nawulidde nti nate mutandise okucyoccana musaayi gwange twogere tetuwemukanga bulaba. Sebo Dr. Jose Chameleone nzikiriza nsooke nkwebaze nga bwe nkunaanisa ekitiibwa okuba omu ku mpagi ewaniridde music wa Uganda emyaka egisukka mu 25 era nga gw'omu ku baakola ekyamaanyi mu kutandiikiriza okusuumusa music waffe okumufulumya eggwanga. Okusinziira ku bbaluwa ey'olukale gye nakuweereza nga 11 Kafuumulampawu w'omwaka guno 2024 eyali ekusaasira obulwadde, nakutegeeza nti nja kuba nkulimbye singa nkugamba nti ebyafaayo by'ekisaawe ky'okuyimba mu ggwanga lyaffe biriba bijjuvu singa biriwandiika ne birekayo erinnya Dr. Jose Chameleone. Sebo kabaka wa Mike King Saha nkwebaza nnyo okutugabula ennyonza y'eddoboozi emyaka egikununkiriza mu 15 kati mu nnyimba zo z'osengeka ezivulubanya omukwano ezizzaamu ennyo essuubi abavubuka baffe mu ggwanga mwe tusula. Mu bbaluwa ey'olukale gye nakuwandiikira nga 7 Ntenvu wa 2023 nakwebaza nnyo okugatta eddoboozi ly'oku maloboozi agatakabanira eddembe mu ggwanga mwe tusula era nakati nkyakikaatiriza gendera awo mukulu wange toddirira. Bakulu bange, mpulira ennaku okuwandiika bino nze ng'abanyumirwa nga muli mu mbeera mu kiseera kino ey'okwegalulira obusaale. Mpulira muli okukkiriza mu nze nti Dr. Jose Chameleone omanyi nnyo muto King Saha mu by'omuziki okusinga ffe ababagoberera kubanga bwe mba serabidde waliko n'omubanguzi we naddala mu mwaka gwa 2011 awo we yeegattira ku kibiina kyo ekya Lion Island okutuuka lwe yakyabulira mu mwaka ogwa 2014.
ekintu ekyo nno kinziza ebbali n'enkuwa ekitiibwa naye mulina enneebuuzaamu ng'alumirirwa mu mukwano nti tubangula bulijjo abantu era tusanyuka bwe bakuguka mu bye tubalambise, naye ate kiki ekiyimbuza abantu gwe nandiyise ng'omuyizi wo ne bamugalulira obusaale? Bwe kiba si bwe kiri n'asanyuka nnyo okumpabula ne mmanya ekituufu. Ssebo King Saha mu Ntenvu wa 2022 awo ekimbero kyakulumbagana ne kikugonza bambi era ne bisukkako n'awaka n'otwalibwa mu ddwaliro e Nakasero awo. Kyokka jjukira ng'eno ebivvulu ebyali bikubuukinze bingi bikirako obusungu, naye olw'obulwadde bambi n'otasobola kukooka n'oyogera ne Dokita Jose Chameleon akukubira ekiraka si kulwa ng'ogwa mu mabanja ng'ate eno olumbe lukumiima era naye nakkiriza. Abooluganda bita bwe bikoonagana mbasabye tetubiganya kuyatika. Bakulu bange, okusinziira ku maloboozi agansanze wange mu kitanda, mwabaddemu agagamba nti Dokita Jose Chameleon obutagenda kulaba ku munnaabwe bwe baazirunda nga batandika okukooka, mbu Kamiri n'okwogera ng'obalaatamu otyo olw'akakebe k'omukka ogubalagala akaakubwa His Excellency Bobi Wine ne kamulumya bambi ku lw'obulungi bw'abawagizi baffe abatusuubira okubetawaaza. Ekintu ekyo muto wammwe nga ndaba kikyamu. Negozadde akuba eŋŋoma n'ofuna ekisenso mu bwetowaze obw'ekitalo ng'ate bwa mukwano. Ssebo Dokita Jose Chameleon abaganda ba kuno baagera olugero ne balutuwa tulukozese nti awali omulema tewafunyirwa ngalo. Ng'ate wano munnammwe His Excellency Bobi Wine bwe muzzenga mufuna obuvune ne bubalumya bambi, sijjukirayo kumuwulira ng'abalaata bw'atyo okuggyako okubissaamu engatto n'abalambulako wadde abamu bakibuusa amaaso. Era nsaba ku nsonga eno tutte ku bigere. Byonna tubikola naye obuntu bulamu n'ak'obuntu bye bisanyusa abatugoberera. Bakulu bange, nga muto wammwe ali mu kisaawe eky'okuyiiya, nkimanyi bulungi nti teri kisaawe kinyuma mutalimbiranye obavaawo mpitewo nti kankukube entiisa, naye waliwo ebisukkuluma ebigwanira okuteesa. Kale bo abawagizi baffe bayinza okutuleka batyo tuleppuke twerage eryanyi, naye kirekawo obudde n'amaanyi ebyamuyiiya munno gw'oba osazeewo otega ekijinji. Newankubadde ebbaluwa eno ngiragiridde wammwe mweka ababiri, kano njagadde nkayiseewo agitta tagiwoomya, katuuke n'eri bannabitone abalala abategeka ebivvulu, kuba ebiseera bingi weewava emberebezi y'okucyoccana. Tulabyenga nnyo omuyimbi wano n'ategeka ekivvulu n'ennaku z'omwezi n'azirangirira ne ziyita. Kikyate ekikujja eri naawe otegeke ku lunaku lwe lumu olwo ne mulemwa n'okutuula ku mmeeza mufunemu okuteesa. Muweesa ekimuzimbya ku kkubo oba ayagala alagirirwa ekituufu. Munampabula bwe kiba nga bwe kityo bwe kirina okuba nga tunaakuza music wa Uganda. Njagadde nnyo okukwanaganya ensonga eno n'ebyafaayo ebyaliwo ng'ennaku z'omwezi lumu muzigo wa 2015 Dokita Jose Chameleon bwe wategeka ekivvulu kye watuuma walewale ku Kyaddondo Rugby Grounds, ate ku lunaku lwe lumu ne kabaka wa Mike King Saha naawe n'otegeka ekivvulu kye watuuma Gundeeze ku Freedom City e Namasuba. Newankubadde waliwo ababiisanya bombi abantu ne bafuna, naye saasira nze Maseruka wammwe ow'Ezziroobwe singa bukya n'entegeka ne Big Eye. Bino bimpalabanya ne binzijukiza ne Mickey Wine eyategeka ekivvulu gye buvuddeko awo ku Jazz PM Munyonyo nga 7 Septemba w'omwaka guno ku lunaku lwe lumu ne Gravity omutujju lwe yalinayo ekivvulu e Lugogo Cricket Oval. Bambi yandibadde embaga ya Isman Amina byawunzika lufuuse lumbo okutali ssanja. Bakulu bange, wadde ebigambo byammwe nkyabirinawo kamaala, nsaba olw'obudde munzikirize ebbaluwa yammwe ngifundiikire n'ensonga eno enkulu. Kituufu mwe bamu ku basereebu be tulinawo mwe twenyumiririza, naye nze omuntu gwe mmanyi era gwe mpita sereebu, wadde abalala erinnya n'embeera z'obulamu abeera abasinga, ngamba abantu ba bulijjo be tukamamu akasente tusaanye tubeerenga ku ludda lwabwe bulijjo, kubanga be batusuuta gye tuyita ne tufuna oluvimbo. Waliwo obutakwatagana obw'olwatu naffe bwe tulabako ku maaso olw'omukwano gwe tubalinako olw'okutugabula ebirungi. Ne tusaba Katonda abatugabulira enteesa. Tuyinza ffe okuguma nti beetwale twabamanyiira, naye omwana omuto abagoberera eyandyegombye okuyimba.
Nvumirira bannabitone bonna abawakula entalo ku bannaabwe mu bugenderevu ne bateekawo embeera ey'ekkakkanya eri abawagizi baabwe mu ngeri ez'enjawulo. Olwo bwe beezalawa ne basunguwala ne beekola ekikyamu, ebyembi ne bijja bubi omu ku bo n'azimeera. Kamwakabi baganda bange nga kasasiro ganga, olaba bwe tudda mu maziga ate agaatukeeta bambi. Bakulu bange, ye nga nandyagadde mbawandiikire bingi, naye nkimanyi obuvunaanyizibwa bubawambye nga bwe nteekateeka ebbaluwa ey'okubiri ngiragirira eyo. Nsaba mwene esoose temunfuna mu bukyamu. Katonda atutaase nnyo atuluŋŋamiza enteesa, mufune okukkaanyamukko ng'ate kwa mukwano, tujjukire nga bannaffe ng'ennaku ebagaaya, na buli eyali atuyambyeko ebimuli tumugabanyize. Abantu baffe abatuwagidde tetubalekulira tutyo, ataase eggwanga lyaffe ebirisoomooza ebisufu tulyeyagaliremu bulungi awatali kutegana. Nze Maseruka the Poet.